Ku ntandikwa y'omwezi oguwedde enzikiriza y'obuyisiraamu obukulembeze bwa Uganda Muslim Supreme Council yagwamu nnabe ng'embeteze eva ku kkooti okuyisa ekiragiro eky'okutunda eby'obugagga by'obuyisiraamu ebiri wansi wa Uganda Muslim Supreme Council okusobola okusasula omusuubuzi Justice Kyabaha obuwumbi 19 ng'avunaana obukulembeze buno okumuguza ettaka ery'empewo ekyaleetera abasiraamu okuva mu mbeera wabula nga n'okutuusa olwaleero tewali amanyi kiddako. Wabula omukulembeze w'eggwanga mu kiwandiiko kyafulumya omwezi guno yeewuunya kkooti okuwa ensala ekika kino ng'ekkiriza eby'obugagga by'obuyisiraamu okutundibwa omuli n'omuzikiti omukulu era Museveni yalagira essiga eddamu z'okukozesa amagezi amazaale bwe waba tewali tteeka likuuma ebyabugagga bya nzikiriza ekika kino era wano ababirengerera ewala omuli ne bannamateeka bagamba waliwo obwetaavu obw'okuleeta etteeka erikuuma eby'obugagga naddala eby'enzikiriza ez'enjawulo. Tewali tteeka ligamba nti buli kifo kya kusinza kirina kubanga ky'abantu bangi. Kitegeeza nti omuntu omu ayinza okusalawo n'atunda ekkanisa oba omuzikiti oba ekkereziya. Twalaba ekkanisa y'omundeeba yamenyebwa lwa bintu bwe bityo nti abaana babagamba ettaka siri abakitaffe. Twalabako emabega mufuti mubajja ennyini emyaka nga 10 emabega yasimbibwa mu kaguliro akutunda maali ya busiraamu era omusango ne gugamba nti yagitunze mu butuufu kwa yadde alina obuyinza. Munnamateeka George Musisi agamba mu tteeka lino muteekeddwa okubaamu obuwayiro obukakali obulambika obulungi naddala ku bwannannyini ku by'obugagga by'enzikiriza omuli n'ebyo abakkiriza bye basonda nabo babeere n'obuvunaanyizibwa butereevu ku by'obugagga bino. Eky'obugagga kyonna eky'eddiini kiba ky'abantu bangi teri ayina buyinza kukikyusa. Bwe babanga kubanga oluusi abantu bennyini bayinza okusalawo nti bannange kale tutundeko wano tugire wali kibenga obukwakkulizo weebuli nti walina okubaawo okusalewawo okwoba kw'abantu n'essalira y'omuwendo gw'abantu baguteekawo. Ate ye munnamateeka Erias Nalukoola ng'ono ava mu kibiina ekigatta bannamateeka abasiraamu nga bano be baatwala mu bajje n'olukiiko lwe mu kkooti nga bawakanya eky'okutunda eby'obugagga by'obuyisiraamu agamba tebyenyumiriza mu kuloopa abandi badde bakama baabwe wabula kino kyava ku kuba nti obukulembeze bwa mu bajje baabeesamba dda so nga bandi baddeko ne kibabula obaolyawo ensobi ezaakolebwa ne bafuna engeri gye bazikwatamu. Baba kujja ne batwebuuzaako nti bannaffe tugenda okuyingira mu buguzi obwenfaanana bwe buti. Ffe tetwalifunye entengereze kubategeeza ndi kye mugendamu kikyamu. Naye ebbanga oli lyamala nga mu bukulembeze bwe tayagala kwebuuza munnanga awo ewava omutawaana temusobola kumala geesiba ku bali nti twagala obbawo amagezi lwa mpaka. Ku kyetteeka Nalukoola agamba kituufu lyetaagisa naye ate liyinza obutaba na makulu singa abakulembeze abalondebwa mu nzikiriza ez'enjawulo tebabeera beerufu nga bandimaliriza nga bakozesezza olukujjukujju okubaako ne bebabulankanya. Naye nga tonnakola tteeka kyalibadde kirungi n'osooka okuzimba abakulembeze abo ab'ensa abasaanye okutuula mu makakkalabizo ago agayina okuba nga masaale mu kuddukanya n'okulabirira eby'obugagga ebyo. Baleme kubanga baluvu, baleme kubanga be bantu abo abaagala okulyamu ebyamangu. Haji Latif Sebagala kono yali akulembeddemu abasiraamu okutaasa eby'obugagga bino agamba olw'okubulawo kw'okulambikibwa okuva mu ssemateeka abakulira enzikiriza bakozesa olukujjukujju okutunda n'okwewulira ku by'obugagga naddala eby'obuyisiraamu ekivuddeko embetezi zino z'olaba. Nja kwogera ku ddiini yange gye nzikirizaamu ey'obusiraamu nga tulaba nti waliwo abantu abatuŋaawo ne batandika kulaba eby'obugagga biririddawa eby'abasiraamu amaawe buvunaanyizibwa okubikuuma nga balina kukozesa kabonero ka kwongerako eky'ennaku bakozesezza nnyo akabonero akatoolako. Enzikiriza ez'enjawulo zize zisanga okusoomoozebwa mu mbuga z'amateeka olw'abakulembeze abamu okutunda eby'obugagga ebitalina kutundibwa era olw'enkaayana zino eby'obugagga ebimu byayonoonebwa n'ebimu ne birugenda olwo abakkiriza ne basigala mu bbanga. Hasif Sekiwunga, BBS Terefayina ageesigika.